kitoofu abantu batukyawa abatali nsonga kitoofu abantu batuvunaana ffe betutalinaako buyinza bitasobola kukyusa olw'okuba olumuntu batwabizaalibwamu abantu batuvunaana obumpi batuvunaana obutini batuvunaana obwavu batuvunaana gyetuzaalibwa batuvunaana amadiini gaffe batuvunaana ensobi z'abakitaffe ne bannyaffe ebyasooka naye ng'oluusi tuba tusobola kubikyusa omuntu n'omuwa omutima omuntu n'omwagala omuntu n'omufaako n'olwana okulaba nga muba musanyu nga byonna abiraba bwereere nzikiriza ti oluusi ziba nsobi zaffe naye njogera naawe nga bakuvunaana bwereere bwekakkanyanga n'okizuula nti omwagalwa wo akulaba bwereere akuvunaana bwemage ng'era akulaga akukyaye akumaze bambi tomulwanira oyo muleke kubanga olumu ye kyalowooza mbu naaviira kyetere oluusi aba akutemera ekkubo ng'akuyamba buyambi ng'oyo y'abadde asibye eddaala lyo oyo gw'obadde naye nga talina makulu ga kulabamu olumu oyo aba aziyiza omuntu ow'omugaso ow'ensonga okujja mu bulamu obwo bantu batuvuluga olw'okubanga tetutuukiridde obutatuukirira olumu tebuva ku ffe ffennyini olumu tuba twesanga kiri bwe kityo omuntu akuvuluga olw'emikwano gye ebigambo byajjayo tunuulira akasajja kyako naawe akakanaku laano kagaayiko konna katagala butagazi nja kukufunira omuntu owakabi nja kukola nte bwetyo n'abiyingiza mu mutwe n'abiwakankula eyo mu mikwano gye n'ewaka ne bituuka relationshipu yammwe ebadde enywevu n'etandika okulegaya kubanga mukwano gwe yafunye abakazi oba emikwano emiwala egimulaga nti gwe obaoliawo tosaanidde waliwo bagaaya abaakabi naye abalenzi abasinga n'abasajja obuzibu bwabufuna mu mbeera ey'okuba nti baba tebalina ssente kubanga ssente ye ssente abantu balowooza omuntu alina essente ye mugezi abantu balowooza omuntu alina essente yaba atuukiridde